mwasi mtia balunji ya mpuliriza mbabuza kumwe malikuwe kumila kupreja na media tv kwa tena makuna wikanti subscribing aga kusabuge ni maso subscribing nge sobole kutusaka mwole kafakabila kakagua mwole kafaka entertainment sakona aga sports gasange kupreja ni media.com wali ama uli ama lunji nyungu tasanyi kula wikanti na tero ugena maso usuwenja wakutegeza encha iyo naku orale ronti Obunkenke bwe yonge demu wanga letu Uganda orensonga ntino Enguudo ezisinga zigenze maso nga zigarwa umundi china jukirwa ntino orunaku oro kubili wiki eyo nyini nyini jetuwa kwa orukumu mutenja galo kutegeza nti bomu zake na maso nezitulikina mubitundu ebitali bimu wano mu Kampala netukutusa kone tukugamba ntino abantu banji nyonyo abafa banji nyonyo era abakosebwa byonna twabikutusako uwanene ku PROJOURN media tv netuonge na maso netukugamba ntino bomu zino zake na maso nezitulikira awo ku CPS ku Central Police Station sako na ku parliamentary avenue kweche kizimbe ekitiranye jubili insurance netukutegeza netukugamba ntino era bali bakolo kunonyerezako okwamanyi nsonge ebage na maso ne bagalawo ne basoka ne bagalawo ate Fred Enanga nava yo netegeza nti Enguudo zino okunonyerezebwa kwa gwadza na yate Enguudo zino zikyali inzigale nsonge yo atira nava yo nayogera nagamba kulinako lokusa nagamba nti Enguudo zino tugenda zikula na yate Oluguudo lukyali olugale lolo Oluguudo lwa Central Police Station nga lugenda ku Buganda Road lolo lukyali lugale na yero Parliament Avenue lucha rotwa luguddewo na yate kisingo kwewunyisa abantu abasinga abasabaze ababoda boda abambe twatukiriddeko batugambye ntino Enguudo zikyali nzigale zonna zombi tetumanyi Enanga kyayogera byayogera bituufu oba ayagala just kubuzaabuza abantu tetunnamanya lwaki agenda maaso nayogera ebintu ate ne batabituukiriza Bwa Bbomu ngaaba bakwasaganya ensonga ezo naye ate wabula kyayogera nagamba bugambye nti okunoonyerezebwa kwonna kwagwa buli kimu twakikola ne kiggwa naye ate kisinga n'ekirala okwewunyisa ntino emmotoka ezimu ziyitawo ssaako n'abasabaze abamu bayitawo ne basobola okulabika nti nate era bagenda bo gye bagenze naye ate ababudabuda bo bagamba nti musenye moko katono basi zayo okusaba kwa bwene bagamba nti bane ebo bateka mama mafuta manje atera okuddamu okuvuga okudda yeri je bavudde basobola kula bikanti na tera badayo kubanga akwocha mafuta gabe gwa batadde munore nsonge iyo Obunkenke bweyongedde nti abantu tebamanyika kisa zino chakola kubanga Enguudo zino abantu basinga zibasinga okozesa kubanga ze ziri okumpi basobola kula bikanti na tera batusa abasabaze babaje babagenda okula bikanti batu kabulu munore nsonge iyo abamu ku bantu ababoda boda sako nabasa baze abalala bagamba nti bane ekibinyo ate kiruma nnyonyo kulaba nti Enguudo zino zikyali nzigale naye ate Enanga nga bagambye yavayo nagamba nti okunonyezebwa kuwedde lwaki Enguudo zino baba tebaddamu ne bazigula nja kubate nkwongerayo mu buterevu nnyo mawulire gaffe amalala mangi nnyonyo gotasanye kulabika nti natera osiwane ku nsonga eno so kulabika nti oinacho jitesaako Enguudo zino kulabika nti bakya zigaddewo kigende mu maaso bazigale oba bazigulewo gwe munnango so kulabika nti otesa ku nsonga eno ngawe kyogerwawo kuchigambe eche chiri awo sobolo commentinga mu bwangu datu sobolo kulabika nti natira tukwongera mawulire amalala manji nyonyo sigenda kulwawo nyonyo kasoke nyo kumazi waneno nkomewo katono nyo tova ku PROJOURN media tv kanzije.